Obadde mukimanyi nti omwana ow'obuwala Samantha oba akafalansa obutiiti buno kaabutezemu kisenge kya Agi kaabutadde mu kisenge kya Agi intentionally nga kaagala kubanga kacyankalanya Agi nga kaagala kubanga Agi mwana tu alekawo amakage esawa yoraleero Samantha ne babu ekikolwa kye baakoze munnange Samantha yeyagadde alekeyo ekizibiti. Bino Agi byali agamba nti sirabangako bujulizi mwana tu Samantha yeyagalidde alage ekizibiti nti wotabeera bawo abeera mu bwenzi era nga n'abakazi abaleeta ku buliri bwe. Naye bannange nga mu butuufu Samantha afaaki Samantha alowooza bino ebintu byakola amaziga gaali mu kukaabya muganda we wanudde tagenda naye kutuula agakulukuse. Tagenda kutuula agakaabe kubanga essaawa y'olwaleero obulumi bwonna muganda we bwayitamu ngenda kukugamba naye ajja kubanga abuyitamu. Muganda walina ekintu ky'agambye nti kale eyakikoze naye bali baba kimukola. Samantha awonaagamba nti munnange tokolima nnyo ngawulira ddala muganda we essaala gyali mu kusindika eri mu kubanga emukoona omezze n'oluma. Samantha oyagadde babu lwaki ate oleka n'ekizibiti imaji ni mu butuufu Katonda yatukweka emitima. Kakati nno ggwe wenkubuuliza omulabi wange ayina muganda wo ewaka how sure are you era oli safe otya nti muganda we bino si byali mu kubanga akola essaawa y'olwaleero Samantha wabanga yasobodde okubeera ne babu ne banyumirwa omukwano gwabwe nga we banyumiddwa ekyabadde kimulekesa ekizibiti munnange kyekyaki Samantha tatunuulidde bulamu bwa muganda we bwalimu asobola n'okufa Agi nga yafiiridde wano ebirwadde byaba byonna agenda developingamu Samantha aba ayina okufiiringa guilty the rest of her life naye bino byonna mwana tu tabitunuulira wadde n'akatono essaawa y'olwaleero ali mu kugamba muganda we nti nze nakugamba nti abasajja tebeesigika abasajja benzi omusajja ayenze munnange omanyira ddala nti obufumbo bubeera bugenze naye nga Samantha ofaaki Samantha oyagadde muba wa muganda wo still n'osigala era oleka ekizibiti akirabye okuba olaba okoze zonna tactics okoze bwonna obukolomooni olabira ddala nga Agi obufumbo obuganya okubanga abuvaamu osazeewo okubanga mwana tu oleka butiiti mubadde mukimanyi nti oluddako omwana ow'obuwala ono Samantha agenda kubanga aleka nnika mu kisenge Agi alabire ddala ekizibiti omwana ow'obuwala ono mu butuufu si mwangu waalumiriza muganda we naye ate olwo singa abadde si muganda we kyandibadde kitya eyo nno nga tuvuddeyo tuze ku saidi ya Filipo ali mu kunoonya ssente awabi n'awalungi naye njagala mbagambe nti Filipo musiru munaasonyiwa okuba nga akozesezza ekigambo ekyo naye Filipo talina magezi essaawa y'olwaleero ali mu kunoonya miliyoni 7 eza iPhone naye njagadde nnyo mukwano gwe Kajja wamugambye nti landlord angobye mu nnyumba era nga wandimpaddeyo ssente 4 million ngende nsasule ennyumba tolina mulimu tolina nakyolya naye essaawa y'olwaleero oli mu kubanga onoonya ssente zigenda kugulira muwala iPhone. Njagala mbagambe nti Filipo nga ye ng'omuntu tagenda kwekulaakulanya Filipo agenda kubeera bw'ati tagenda kubeeramu mulamwa wadde n'akatono era mukwano gwe amutebuse n'amugamba kozi wali wangamba nti girlfriend wo simanye essimu abadde nno takyajjukira nti ne mukwano gwe yabimugamba njagadde nnyo Kajja okumugamba nti ekirungi mmanyira ndiroodiwo kaŋŋende imbeere nga nkusasulira ennyumba Filipo waawulidde ebyo n'agamba nti tonyambye era nga bw'atyo akubiddewo bbanka ye gwe yamanyiira okubanga asokoola mu ssente gwe yamanyiira okubanga Eva amusaba ssente era amukubidde n'amugamba Keeti najja namu meetinga naye ekisinga okwewuunyisa okumanya omusajja ono tayina magezi ate nga musiru mbu ku ssente ez'omukolo ze tugenda okukolako omukolo mbadde nkusaba okwata emiliyoni 10 ozimpe nsooke investinge mu bizinensi njagala mbabuulire nti Keeti ekintu kyasazeewo
chechitufu kubanga mugambye this time round sigenda kubanga kutasa na mugamba no kumugamba omusajja Eva abera n'ebizibu mu butufu atama njagala nkubulira omuntu buli wabera wonga Eva kusindira bizibu otuuka ekiseera ne weetamwa essaawa y'olwaleero Kate atandise okubanga yeetamwa Kate omukwano gw'abadde ayina eri Philip ngenda kubabuulira nti gugenda like gwesalako olw'ensonga omusajja asussizza ebizibu kumuwala ssente ono z'amuwa Eva yeetaggwebwako bizibu n'ekisinga okwewuunyisa amukubira amwetaagako ssente ng'amwagalako ssente tasooka na kubuuza girlfriend we era kyekintu kyamugambye n'okumugamba nti naye gwe tasooka kumbuuza nasiibye ntya ndi ntya gw'otuuka oyagala ssente ekyokubiri ebbanga lyonna lye tubedde mu relationship tontonerangayo wadde ka switi naye Eva nze abeera munnange akuwa mwana muwala Kate ekintu akikooye omusajja newe n'obeera mwavu otya oyiyiza girlfriend wo at least n'omugulirayo ka sweet n'omugulirayo ka apple ekitali wa Philip okujjako Philip ye abeera bisuubira mu girlfriend we kanuna kasanyo kayitibwa yutani era nkasangibwawo ku mukutu gwa Trust Films duka bunnambiro osobola okubanga okalaba ennaku z'omwezi nga munaana ne mwenda bali live ku theater la Bonita.